Be atakati mulimu gakozesa kwesa nyawo eno ye oppositioni echa sinzo kwanguira mu 7 era mu 7 kakati asobola okulye toke nennoga nakuba kubanga tayina ba mulwanyisa gwata abali mulwanyisiza bali mukwerwanyisa emyaka jigenda makumi ana nga bannayuganda balwanyisa mwayi mu 7 okumujja mu bukulembeze naye bangi bazze mu opposition nga bamaanyi ne bagezaako okumulwanyisa bulijjo twebuuza ensonga lwaki balemererwa kubanga mu 7 sigamba nti yabeera mu ntebe ye ng'atudde ng'alinda abo abamulwanyisa afulumako ne ku ggwanga n'agenda ebweru abamulwanyisa n'abaleka mu ggwanga muno naye era bw'akomawo asanga entebe ye tewali agikutteko nga tulowooza nti NRM y'amaanyi kyeva basobola okukuuma entebe ya mukama waabwe wabula nga twerabidde nti abakuuma entebe eyo ate bennyini bennyini be bali mu opposition. Opposition yerwanyisa opposition bannaabwe abagezaako okulwanyisa okujjako nakyemalira. Bannabyabufuzi bangi bali mu opposition naye ng'ate beenoonyeza byabwe wabula si kujjako nakyemalira. Tuzze tukiraba ng'enfunda eziwera naye nga tekivaayo bulungi. Wabula okuva His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yajja n'ekibiina ki National Unity Platform ne bakola amateeka agaabwe nga balina okugagoberera balina okutukwasa awamu amateeka okusobola okununula eggwanga bano bazze balabisa abakulembeze ab'enjawulo abalidde mu nsi yaffe olukwe olunaku lw'eggulo batutte ekiwandiiko mu Paalamenti eky'okuggyamu obwesigwa omukyala Joyce Baagala ne Abedi Bwanika olw'obuli bw'enguzi obususse bwe boolesezza n'ebikolwa by'okuba nti ebigendererwa byabwe tebikwatagana wamu n'ebigendererwa by'okujjako nakyemalira tujjukiraho gye buvudde Katikkiro yeesimba Katuuti mu disitulikiti y'e Luweero n'abagamba balekeraawo okubanja mu 7 wabula basituke bakole naye nga ye olw'okuba bamaze okumuwa akasiima akake kitegeeza mu opposition buli omu yeenoonyeza bibye tewali ayagala kujjako nakyemalira bwe tuba twetaaga okujjako nakyemalira ate tuyina sooka kulwanyisa abali mu ffe be tulowooza nti bannaffe wabula nga bali awamu ne mwami Museveni bwe tunaamala ekyo kikola tujja kusobola okujjako nakyemalira kubanga tujja kuba tetukyerwanyisa nga ffe abeenale mbagezaako nnyo tugamba titwerwanyisa ng'abo opposition naye ate ne beerabira nti mu opposition mulimu abali mu opposition naye ng'ate bo si bo opposition nga n'ebigendererwa byabwe byanjawulo omukulu Mathias Mpuuga Nsamba olunaku olw'enkya alina omukolo ogw'okwebaza ebbanga ly'amaze mu by'obufuzi naye nga yeerabidde nti alina miliyoni 5 ez'abannayuganda zaakukulidde ze yeetaaga okuzzaayo wabula tazoogerako wabula agenda kwebaza Katonda olw'ebbanga ly'amaze mu by'obufuzi ye ng'agamba nti ali mu opposition naye ng'ate ali mu gavumenti be bakyojjanya bannayuganda uze kisooka gwe singa olowooza nti mu 7 ono gw'olaba mu konvoyi yafuga Uganda olowooza simwogerere yali munafu nnyo okumulemererwa olowooza Dr. Besigye yali munafu nnyo okumulemererwa olowooza Ssebaggala yali munafu nnyo okumulemererwa n'esooka weebuuze lwaki baamulemererwa lwa nsonga nti baafokasinga ku muntu omukyamu ne beerabira nti ono mu 7 gwe balaba si yaafuga Uganda wabula mu 7 zimuwabbu mu 7 bwe bufuga Uganda kubanga mu 7 ono gw'olaba mu konvoy asobola okugenda mu ggwanga lya Amerika oba emitala w'amayanja n'amalayo wiiki n'akomawo naye obuyinza n'abusanga naye ggwe omanyi ekiba kibukuumye mu budde obwo olowooza yaba abukuumye mu 7 zimu y'eba ebukuumye kyokka kya nnaku nnyo mu 7 zimu ebeere mu kabineeti oba ebeere mu magye naye ate mu 7 zimu amaanyi gaayo okusingira ddala gagiri mu opozisoni tosobola kutwala buyinza nga tonnagoba mu 7 mu opozisoni mu 7 alwanyisibwa emyaka egikunukkiriza mwana naye ggwe olowooza lwaki taggibwangawo lwa nsonga nti wabaddewo mu 7 naddala ku ludda lw'abamulwanyisa mwagala essaawa eno tufokasinge ku kimu ku kyakuggyawo mu 7
Nete wera bilanti ne Dr. Kizza Besigye gw'otendereza amaanyi. Ya fokasinga kuchimu cha kujawo Museveni. Wali sose ne webuze kibuzo. Lwaki teyajjawo Museveni. Lwansonga. Nti entenge evo kulyo omuddo. Tesobola kutambula singo omuguwa. Gwezi ingilila mchitoke mabiga. Era bw'obanga wabadde ogikulembedde. Nola banga techa jawali wente zimanye wakanga gugugo gwa kujisumula kunkondo. No jikulembera singa tewaba obili mebe labantu. Netuke wakabulunji nyonge gobelela gwenga tojango jiva mabega ngojikuba migo. Na yesingo chuke nteba de kugobelela okudde waka. Ngolaba nti omugwa gwayo gwe kwatidde mu kitooke. Oyina okusooka okugenda okujisumula oba okugusala. Osobola okujita mu busibe buno bwebaddemu. Esobola okutambula kubanga ekijisika kiri mabega wadde nga ye eri mu kutambula ng'egenda mu maaso. Toyina ngeri gy'osobola kulwanyisa kirooto kya kuzimba ku njove mu bupangisa nga buli bulooka gy'oteekako ku makyo osanga bagiggyeeko. N'otasooka kunoonya azimbula nnyumba yo. N'otasooka kunoonya abba matiriyo omulaka n'oguteeka ku kimu kya kuzimba nnyumba. Naye ng'abazimbi buli we bazimba obudde obw'enkya ku makya basanga ebintu baabiggyeeko obudde obw'ekiro. Bwe baba bazimbye kkoosi mukaaga obudde obw'emisana ng'olwo tutuuse ku kkoosi kkumi bagenda ottuuka nga zisigaddeko kkoosi ssatu. Nga kkoosi musanvu zizimbuluddwa omuntu oyo osobola okumuwa amagezi asigale ng'azimba oba asooke kunoonya kizibu. Ekiri mu kuzimbulula ennyumba ye. Mbuuza. Omuntu oyo omuwa amagezi asigale ng'azimba oba omuwa amagezi kunoonya kiremesezza nnyumba ye kuggwa. Kubanga buli weebeetuuse n'agamba leero ngitusizza mu wolopuleeti asanga abajambula baasimyeko kkoosi. Maama newankubadde ssente zikwewaga. Maama newankubadde gy'okolera bakusasula bulungi. Osigala osimba. Oba osooka kunoonya kizibu nti ye nazimba mu kkubo lya misambwa. Ttaka lino liriko enkaayana. Waliwo abalabe bange abannimirira. N'osooka omanya ekizibu n'okisolovinga. Then n'oluvannyuma ne weeyongerayo okuzimba nga tewali kizimbula. Mukinziremu ekyo bulungi. Bannange tewali asobola kulwanyisa Museveni. Nkiddamu atenga munafu. Atenga akubika nga tosoose kuba bu Museveni obwe bufuga eggwanga. Nga tosoose kuba nsigo ya Museveni gy'asaasaanyizza buli wamu. Mwabeerako mu kyalo nze nakulira Butambala. Tewali muntu yasobola kulwanyisa Lumbugu ng'aluwalakase buwalakase olw'okuba ye ayagala kunnyuka. Nkiddamu tewali muntu yali alwanyisizza Lumbugu mu nnimiro ng'aluwalakase buwalakase olw'okubanga ye ayagala kunnyuka. Omuntu eyalwanyisanga Olumbugu era bwe twalimanga awali Olumbugu lazima tetwalimanga na kinene nnyo. Naye nga kakatono ke tulimyeko tukakasizza nti tukattaanyizza bulungi. Kubanga Olumbugu olusima okuva mu mirandira n'olulondalonda bw'owala oluwale olw'okuba ggwe oyagala kunnyuka. Oba tonnatuusa kubanga mu kyalo twalimiranga ennaku eziwe. Emanyiffe twalinanga ebibanja jajja wange ebukojja jajja wange ye nannyini kyalo ye yali nannyini kyalo Haji Haruna Kikwako. Bwe tugamba nti tugenda kulima ku kibanja kino ng'ekibanja ekyo tusobola okukirimira ewiiki. Kaakati teebereza mumaze okulima mulutuusizza. Naye wakati mu kulutuusa enkuba ezze n'efudemba. Tunulako emabega Olumbugu luba teruzzeemu okutojjera. Fokasiyo yabadde ya kulima kunnyuka oba fokasiyo yabadde ya kujjawo kizibu. Bweba yabadde ya kulima kunnyuka olimye olutuusizza era ekibanja okimaliriza. Naye ate gy'ova ndaba guzzeemu okutojjera buto oba luzzeemu Olumbugu okutojjera buto. Ekyo ekibanja oba olikivaako ddi ogenda olime ekirala era okunnyuka okutuufu oli kukola ddi?
Mwabagamba ntibesi je yali wamanyi Bobby tanatuka na mukota eya besi je teyalwanyisa ko kubanne ngompali zati si ezava mu butalwanyisa banne n'okusigalanga agoba ekiroto kye eky'okutwala obuyinza obuyinza yabutwala mukulemu okubutwala olunaku olwaleero jja kwesanga nga takyasobola kwogera ne bawulira ng'era tugambirawo nti watulimba Uganda empya watugamba nti kiggwa leero naye ng'ekituufu omutima gwe gwali gwagala Uganda empya lwakuba yafokasinga nnyo ku makolima yalowooza nti omulabe we ye oli Museveni makolima era ye ng'alima kutuuka wali makolima naye nga bwe nkuwadde ekyokulabirako kye nti tesobola kutambula ng'ekigisika oba omugwayo gwezingiridde guli mabega bw'olowooza nti Museveni ye yalemesa Besigye okufuga ku by'olaba olwaleero by'olaba ebigenda mu maaso Museveni si ye yalemesa Besigye okufuga kubanga oyo gw'olwanyisa abakubunkenka abakupaniki ensonga lwaki ateekamu ne ssente nnyingi kukwata alina mmundu n'akuteekako emmundu ennyingi kubanga akimanyi nti munafu nnyo ku ggwe era naawe buli lwakutega emmundu ennyingi n'akuyiira amagye weewaga omusajja ntidde omusajja ŋŋenda mmulwanyisa naye ne weerabira nti bano be weewagiramu be balina okkusika buli lw'oba omutuukako be balina okkukwata buli lw'oba omutuukako bannange tosobola kulwanyisa Museveni nga tolwanyisizza Museveni zimu oba bumuseveni bumuseveni bwe bwamaanyi ennyo okusinga Museveni era bumuseveni bwe bukuumidde Museveni mu buyinza y'ensonga lwaki Museveni asobola okugenda emitala w'amayanja ffenna tuyayaanira ntebe Besigye ayayaanira ntebe gundi ayayaanira ntebe bonna abazze bamulwanyisa bayayaanira ntebe naye gwe weebuze lwaki tebakozesa ogwo omukisa nga bo gwe bagamba gwe balwanyisa omulabe waabwe taliiwo ne bamuggalira eyo nga Jenoidi Amini bwe yakikola obote nti eno todda kubanga ye yali alwanyisa ki obote kakati naawe ayagala okulwanyisa Museveni yekka oba balowooza nti mu kulwanyisa Museveni Museveni ye mulabe waffe tulina okumuggyawo gwe tulina ofokasingako weebuuze lwaki bw'afuluma n'agenda emitala w'amayanja ogwo guba mukisa gye tuli nga tegukozesebwangako si lwakuba nti bana balina okugukozesa tebaagala kugukozesa naye Museveni zimu ebaloope wa Museveni tino wano w'otabadde taata olubwanika akuba essimu taata wano w'otabadde taata baagala kuwamba taata wano kati nga tonnalwanyisa Museveni zimu eyo togenda kukwata ku buyinza Museveni zimu ye yalemesa Besigye okufuga kubanga wakati kukira imakisi ya Dr. Kizza Besigye Museveni zimu ye yamusikanga ye yamukeereyanga okukakkana akadeeke ne kavuga ne bamugamba obudde bw'ekigezo kyo buweddeko kati tuula olindaali zaatisi eitha zife valinga ggwe oba tezife valinga ggwe naye ng'abo be baamusikanga ggwe boŋŋamba ndeke Museveni zimu eyinza okuba si ya bulabe nnyo mu magye eyinza okuba si ya bulabe nnyo mu kabineeti kyokka ate eyinza okuba si ya bulabe nnyo mu opposition naye Museveni zimu yasooka n'agiteeka mu b'ebitiibwa abatagambwako abatavumwa abatalabwa mu kamwa abataddibwamu y'ensonga lwaki Museveni zimu eyo yayise ejenti waaye mmengo nga ye Kalooli Peter Mayiga akitingibwa na Katikkiro because he is not n'esooka n'emwokya obukadde bina bwe mala okumwokya obukadde bina n'abuuza eyalwana okuleeta eno ente gy'ali mu kamamu nti ogibanja ki kati bwekyo Museveni zimu bwekola eyita mu b'ebitiibwa eyita ne mu opozisoni naye okusinga ebadde ekozesebwanga nnyo ab'ebitiibwa okunafuya opozisoni oba bba ab'ebitiibwa ne basapulayinga mu opozisoni y'ensonga lwaki wawulidde ow'embuga bwe yafunye miliyoni z'ebina yabuulizaawo abalwanyi abaakutukako n'amagulu
indi mubanjachi. Kati oluwa kubange visera biyono ya banga wachitibwa nyo. Ngatala wa mukamwa. Ngatabibwa mu. Ngagenda bamala mu amanyi mu abalwanyi mugambola bo wachitibwa katikira. Koze tukolebwe tuti. Chokate Museveni zimuneba ngezi. Nchidamu. Museveni zimuneba ngezi. Era banga bakipule ya bayo. Tubaguddemu. Na ye tandiso besa anyizao. Yensonga lwaki bwe kutuma okole statement nti mubanja zaaki. Ate wanekuwe bine ebikula bisa. Mulaba abagamba nti mbwete mubanja. Ye muwadde mu bufunze kimusasuzza. Kulemesa mmwe. Kubanja. Kati nga tonna jawu Museveni zimweyo. Nga tonna lwanyisa Museveni zimweyo. Nga tonna sanyawo Museveni zimweyo. Nkulayirira. Ogenda kutambula nga abalamazi abagende Namugongo. Bwe baba tuuke nnalya, engo nebakanga tufune eddala. Bwe baba tuuke ekindi, kino ne kibakanga tufune eddala. 3 June agenda kutuuka okuggwako nga tebatuuse Namugongo. Lwansonga tebatunuulira biri mu lugendo, batunuulira kimu kutuuka Namugongo. Olunako olwalero State House bweba ye Namugongo oba Museveni nga ye Namugongo. Tumufokasinzeeko fayini. Tumulwanyisiza fayini. Naye n'omuntu akola omulimu gwe gumu emirundi esatu ng'ate asuubira results ez'enjawulo kyokka ng'akoze omulimu gwe gumu abeera mu buyabuya. Abeera kekikyamu ku bwongo kubanga omulimu ogumu emirundi esatu tegusobola kukuwa results za njawulo okujjako nga naawe ng'omuntu ogezezzaako ekyenjawulo. Ekyenjawulo ffe twakizudde. Ekyenjawulo ffe twakizudde nti bulijjo omusota guli mu ntamu. Tugusaanyeewo tujja kuyita katooto awumbeumbe. Ntamu kubanga bwe tuguleka ate tewabaawo kulya. Bwe tukukuba tujja kwonoona entamu fayini. Naye katooto.